Nze gobozuliranga. Ah, ugwenga woli. Ngojja wasamba. Ngangi jote myete myemu kati mazo kutege. Olugero olwo. Bali bagamba gwe. Kubanga gwe mwafu. Gwe mukopi. Kuto ina chionina. Gwe ine yane bibi. Gwe ino labaka bibi kafanana. Kati buli chimu chonna bageranga basinzira uwavu wange. Sekula. Oye gala kumanyira. Chichi. Waze kumanyira waze kunkola chi. Ali mata chifu. Wamma. Sema kuna sagala kumanyira. Gala kunkola chi. Sema kula kubulire. Oli mwafu. Kugambi sema kuna sagala kumanyira. Si ina kensobola kukola. Ati okwira kunkola chi. Sema kula. Nkusingwa bwavu. Ali nzisingwa bwavu. Nze nyito kubira nga kwe. Sema kula. Ndi tete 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 chogera kunkola. Ngira kunkola. Ngira ku. Dokuma kuwana kuwana. Kwe. Kwe ngira ku kwe. Tata, come along with you. Why you sell a kumanyira? Kale kumuga. To many that twilight to our robes will put you. What's the Kuria? You bang and you sell a pussy and grab your number of broken. Bagamagano, come and get it now. Okay, such a simwa. What we can get is our quality. Sinza kumfana jofana na mungu za tuugerele wanusina chakola. Iye, ni wanusiwa bikuwa. Kwa nangu mtu. Ule sina chakola. Baga ambacho ya gala chiku seza. Ayo wadizo mularu mchamu. Gaya gwele wano jito mdani. Sibe teme sema. Kati sema kula guina ukubuza anze. Nze bulikade imba nasuze bulungi. Kuva mande paka mande nze nsula bulungi nze nina okubuuza gwe sema kula wasuze bulungi kuba gwe kyendooza nti okusula bulungi kikujira lwa lumu kakati ekikumpisiza ano sikumbuuza waliwo ensonga enkulu yenjagadde nkuyitire sema kula ebiseera ebisinga obungi totegeera okutegeerako kwa munguuba otegeera lwa lumu simanyi lwaki watuuka dda myaka egitegeera weesirwaza bwesirwaza nange naye bannaye gabinyumye tofaayo olwokuba ekifaananyi tofaayo kati gwe sisobola kujjako ssente vaawo fe tukwata emikolo nga mingi kati ssente ze batuweerera zibeera nyingi newamuze isemakula nze ngenda obbakuba wagenda obbakuba ewa kaddu onaona mu famire ya kaddu nze ntera obbakuba era oba pozikolo gwe totera beera ku kyalo emikolo gyakuno nze nkuba Bagenda kunywa kwa bali. Twali sede zosobola kumpanga ziri kati ate gwingena chikolera lwa kuba nti nkwagala. Naye ofunira wa. Ngono kwefananya echo bwe ofunira wa. Jukira abantu bawa bannabwe ebintu ebitegerekeka koye ebyogerwako naye kati olw'okuba onkubi obufananyi. Edda nawe tofayo necha sente. Omuntu ogwobo yagala. Nawe obo ngakwagala nawe obo ino mwagala. Kati nze nange nsinga kwagala sente nze bwofuna sente at least ompako ne ku sente kubanga nze sina sente tofayo go wange sina buzibu kasita gosazeewo bwofunira wa nange simanyi nange mpe yowere kwa mani.